Yeah, Ogamo Chapet. Stage. Okay. Is it your first time Okuyimba Roast and Rhyme show again? Yeah. It's my first time. Nenga Katonda kyagamba wakuterekera mbu ojjo kikolera. Oba ojjo kikolera. Abantu bange banga dene baadde balinze okundabako ku shows nga zino. The Purple Parties anieze nnene bwezityo. Naye babanga Swangs Avenue esoose. Yebaza nnyo. Era mwebaza nnyo Mwami Julius kyaze okumpa omukisa guno okuyimbirako audience ye. N'ensi yonna n'endaba kubanga bw'oyimbira ku bus events obeera ogenze worldwide. How does it feel Banti gwe kusoso yimba Roast and Rhyme bulijjo ogyewulira naye nga tonafuna mukisa? Bulijjo njewulira kubanga nze ndi Wamu nnyo. Edition zibaddeyo nnyingi nga siziyimbako. Naye babanga bagambye nti kati King Mike oyimba ku eno ate nga bagireese ku ground yo nze ndi Wamu nnyo. So mba nina okubawa classic performance okakasa mbu nenaddako oba inegenda Mbalo oba Jinja oba Lilo oba wa kirungi Bellulaga kweri kyakabi nnyo ate nenebaza ne Bellulaga nti akayimba kange aka Bellulaga nakayimba dda nga kyalina ku Lido naye nga ababbeero mbanoonya nga sibalaba naye bamaze ne bandikogonizing nga ne bagamba mulete King Mike ayimba ka Bello. So mbasaba twongere okukola bwetyo Uganda yonna Wamu brands zonna nalondawo Bello. So Oyina ogambidde nti no abatalina reggae bino babireke. Waliyo abatalina reggae? Abatalina ki? Waliwo abatalina music nga bw'ogambye nti eno reggae side wagyesigaliza. Waliyo abatamulina nga bamwesibire? Abantu bangi tebalina music. Abantu bangi bapretendinga nti balina music naye nga tebalina music. So ate sikulimba kubanga audience yesalawo. Audience eninze paka wandekera omwana wa myaka ki? Muko abagenda e Bulaaya. Naye abantu ze baagala nti music mulungi. So nsanyuka nnyo nti music wange ate agula bukuzi essaawa eno. So nja kusanyuka nnyo okulaba nti abawagizi bange tebankooye paka bwe nnaabaleetera ekirala. Bw'otunulamu mubayimbi abayimba reggae olina gw'ogamba nti ono annyimbira olinayo oba toyinayo gwe obikimala mu Uganda wano? Nina inspiration y'amaanyi kubanga nze nasooka kuyimba dancehall nengamba naye nina okuyimba ne reggae kuba ndi versatile. Naye nga Bebe Cool anyimbira reggae omulungi ennyo. Maddox Sematimba anyimbira reggae omulungi ennyo. Owulira King Saha ayimba reggae n'otya okitegeera. So Moze Radio yali ayimba reggae n'okaaba. So kati nange bwe nyimbako ku reggae zino ennyimba eza reggae ze zitukakkanya nga tulina stress ebizibu n'ogenda nze njagala nnyo amazzi ne ntuula ku lake showers ne mpuliriza reggae ne mpulira nga meditatinga. Abayimbi ba dancehall nayo naawe bw'ogamba nti bano watuzivudde ku reggae n'aba dancehall nayo bw'ogamba nti bano bayimba bulungi oba ekitiibwa wakyesigaliza gwe asooka gwasembayo? Abayimbi ba dancehall gye bali abayimba nga balina n'amalowooza amalungi naye message kyembawa bayimbe message. Oyinza okuba olina eddoboozi eddungi naye nga music wo talina message. Nze nnyimba dancehall ate nga nnyimba wa message. Oyima nti muwala ambaleire oba mbikyana naye naawe onyirira kufa kyemba nkusumbuka olukedde naawe olaba nti negayirira mukwano ate nenkuteka mu dancehall okuva lwe twazaalibwa ate nga tetunazaalibwa paka bwe tulifa. Emikolo giribaawo okwanjula buli weekend balina okuwanjula muko kitegeera kwata weyagala nyweza ogwo gonna mukwano. Naye Mike wandekera omwana it's a family affair song terubuulirira. So abantu mbagala nnyo nti banjagala nebemba wakupowa nga nzikuwamu banga atopowa kyewatuwa kikyamala sooka otwale kino nga bwonoonya kyoyongerako. Abayimbi b'ennaku zino tebakyayimba music alimu message okusinziira ku music owedda ne kati yakyakuba osango lyayimbye omusabbiibu kutama tugende mu kimwanyi. Are they not giving out the message gy'ogamba abayimbi abo? Kyembagamba abayimbi abo tebapapa bagala luyimba lusanyusa nsi nekigwa anti bo bayimba ate ne beebanja otegeera. Abayimbi mistake gye bakola bayimba ate ne beebanja ti nina okuzzaako nga n'abawagizi tebannaba kuwulira kakebu kannyonnyoka. So muyimba oluyimba otekinga time n'abayimbi abalala nabo bayimbeko si gwe gwe baatonda mbu gojja okuyimba paka. So tota buli ssaawa otegeera abantu baleke bakonsuminga ekyobawadde obawe time obongere ekirala. Kati nze naagenda okuleeta ennyimba endala nga boolaba bwe nakubye twakikuba nga maze omutuulira kitegeera. Abayimbi tebapapa nga baagala oyimba music omulungi bagule ne ku nnyimba balekera obeera TikTok na biki social media ebateeka ku pressure y'amaanyi. Naye ffe nze King Michael
sitera kuyimba ku bivulu naye bw'ojja n'onamuzaako bambi otegeera okakasamba omusajja kyalamula akimanyi. Songs Avenue njebaza bwe mpadde ssente zenjagala nenkola rehearsal sound check ne mbaleetera ba backup artist kati bw'osasula Michael ssente z'ayagala akolera service nga gye nkoledde Songs Avenue. Okay, obadde ku stage no webaza Dr. Jose Chameleone yali y'omu ku bakutyako ettaffaali ku limba lwa kwatakwata byali bitya? Chameleone yampa chorus eya kwatakwata then nze ne nnyongerako ebigambo byange kubanga nze already mbeera n'ebigambo byange. Ennyimba nnyingi nnyo n'emmisa kisemakula naye yampako akayimba nampa chorus bakayita nkola binsanyusa yakampa dda neera nako nja kukyuka time nga nfunye ebikajaamu mbiteete tekola kuba music wa bandi oyitaga message nakutuula kuyiiya nnyo naye ne message yampandikira nkola binsanyusa nako by'okwegula mbalala sabange binsanyusa abinvaawo boogera ebirala gyekali senyimba nnyingi nnyo naye tuziwa time. So Chameleone mwebaza yanteekako ettafaali naye nange ate ne contributing okulaba nti lubeera lwakabi emyaka gino paka kati zezo message zenjagala abayimbi abo baleme kupapa bayimbe. Oba owulira ng'owulira ky'oyimba tokyekakasa gendako ku muyimbi akusingako tomutya. Ffe ennyimba nnyingi nnyo ze tukubira ba papa otegeera. Chameleone akyasinza owulira ennyimba za Bebe Cool mu mmotoka ye Chameleone lwaki nti amwagala nga artist otegeera n'amanya nti Bebe Cool ayise wano nange kampite wano nagwe bw'otya artist nga bwe bakuba akayimba ke oniga next tojja kumanya kyozzaako. So era tuba twogera ku lugendo lwo tuteekemu Chameleone nti ayinako ettaffaali mu lugendo lwo. Ate lwaki tayinaako? Ayinako nga nange era bwe nninako ku lulwe otegeera. Ku lulwe naye wamuwayo luyimba? Ebbanga lye mbaddewo naye nange mukuumye mu music fraternity. Nteka okusanga omukwano omupya si kyangu. Ebbanga lye twekuumye ne Chameleone n'ebyokuyomba tuyombamu katono ne tuddamu ne tutegolaganya olwansonga twabivaako biri obwokwekuba obyokwekola kino twalawo tuzimbe music industry nga y'amaanyi. So Chameleone mwongerako naye annyongerako mutegeera era yaŋŋamba Michael tosuula mundu jangu tugende. So muwa respect olwekyo mwanzaamu amaanyi ali n'omuziki era ayimba mulungi nga nange bwe nnyimba omulungi singa nali nnyimba music mubi singa Chameleone takolagana nange. Bw'otunuulira abayimbi abapya bawala n'abakadde mbu tebababeereddewo naye ate bwe tulaba obeebaza because Gravity avayo nagamba abayimbi abakadde abo si bangu tebabeererawo bayimbi Gravity n'abamenya Bebe Cool Chameleone Bobi Wine tebabeererawo bayimbi bato tubabawo na zi drop ekyo gwenga gwekyo. Ate njagala abantu bategeere Chameleone n'adde ndi ku social media n'empulira nga agamba nti mmwe benkola namwe kolabo bannaye mugende mukole ennyimba zammwe mubeerewo temwesigulira ku nnyimba zange nange olumala obba wa kolabo ngenda mu studio n'ensulayo tutegeera nembanga akayuzi studio temuli AC. Omuyimbi kyaba akuyambeko ekitono tekitegeeza nti y'abaana akuyamba paka it's a kickstart nga Chameleone byagala nti kwata weyagala nyeza woolekera sirina nakikomyawo nze nalina okunoonya ebigambo ebikifuula mu kyakabi. So abayimbi muleke kwekwasa bayimbi banene kubanga babawadde platform mutegeera teri muyimbi munene avumirira muyimbi mutono naye muyimbi omutono avumirira omunene si kirungi tukole bukozi music nga wa message music asasula UB40 yabaddeawo ng'ayimba wamulabye alina emyaka emeka ayimba yenna omubiri gumuguddemu naye abantu baagala quality ya music n'emyaka gyo tebakifaako nti ali mu myaka egyo egigenze naye akyasasulwa naffe kye twagala. King Michael nkaddiwe nga nina envi naye nga bwe nkuba kwata naawe odduka n'ogenda kyetwetaaga. Obubaka obusembayo eri abawagizi era basuubira 2024. Obubaka obusembayo eri abawagizi bange mwebale nnyo okulaga nti ate guno omwaka okuba we nakola 20 years of King Michael siwummulangako kyenjagala nti eyo yonna baategeera nammwe ab'amawulire mbeebaza nti mwategeeza ensi yonna King Michael akoze 20 years of King Michael kati nkyagitambuza nakati nakomyewo bukomi kuba eno show era nzireyo ntambule ngende eyo buli isaawa yonna otegeera. So kyebaza nnyo abawagizi kayimba akapya bakayita twakikuba genda online okafune video yake egenda kujja mwebale nnyo kungumikiriza nze sipapa na music naye mulya kyembandeese ekyo nkyebaza nammwe mbeebaza okuba nti mumpadde omukisa njogereko eri abantu bange neneebaza ne Songs Avenue okumpa opportunity eno ne Bellaga ndi musanyufu nnyo nti kati ndi ku scene ffe bayimbi kati abakuba shows ennene nga zino bw'oziraba mpulira bulungi nti Bebe Cool azze ne mamisi we na balabe King Michael Chameleone azze balabe King Michael Madrat and Chico bali bagamba bayimbi temwesupportinga naye ddala bakubeereddeyo kirungi era
Kamidoni yankubidde nanga nzija kulaba taata bebe cool ani ate zoe nayagala nnyo oluyimba lwa mukomuko so kati buli bajja nyimba nga mwebali mpulira bulungi ekyo kyekigenda otwala music industry maaso. Yeah. Thank you.